akapukuka nti nyo era bwagisibwa ttiimu ya Vipers abakulembeddwamu Kamoto eyasala eddiiro okuva mu ttiimu ya Sports Club Villa bwe batyo balina okubeera nga babunye akafuuko okulaba nga bajja okubeerawo nga ttiimu yaabwe ya Vipers egezaako okubeera ng'esigala ku ntikko ey'ekibe kya Startimes Uganda Premier League olunaku olwaliro. Sam Simba alina Sabi Top Moment eyessanyu gy'alina n'abasambi ba ttiimu ya Vipers. I don't know for how long this can last because tumumanyiye muntu asobola okubeera ng'awo alina obugambo bw'abakoonyeemu obuyinza okubeera nga bubajjeeko oba bwajja okubeera ng'abajjukiza ng'omupiira guwedde. Akubye suuti omu ku batendesa abasinga okubeera nga banyirira mu masuuti wano mu mpaka eza Startimes Uganda Premier League. Leero ttiimu gy'olaba eyingira essaawe abawagizi baayo beebo osobola okubeera ng'oba identifyinga bulungi nnyo ye ttiimu eno eya Vipers Sports Club ye fulaga gy'olengera ate nga bajja kubeera nga batunuulira abasambi abalina design simanyi omusana we gunaayaka mutongo po mu butuufu talina kaviiri konna ku mutwe. Oyinza okugamba nti omusana gulinga ogwaka ku lubengo naye katulinde tulabe kubanga musajja omupiira akumanyi bulungi nnyo maybe n'owa kamera amulabye is a point of concern eri omusajja oyo atalina nviiri naye n'okubanga akigumira olw'ensonga nti omutendesi agenze maaso n'okubeera nga amulekamu mu ttiimu eyasembayo okubeera ng'esamba ttiimu eno eya Sports Club Villa. Ttiimu eziri mu kisaawe olunaku olwaleero ze zikulembedde ekimeeza era nga Bobosi bya Ruhanga nga w'olabaawo yakava mu ttiimu ya Under 20 yakuba muzibu nnyo ajja kubeera bamwetaaganya ba Vipers. Ttiimu ya URA nayo erina abasajja baayo empagi Luwaga ate ng'eri dominant mu fixture eno era bajja kutunira nnyo kimanyi nti mupiira gw'olunaku olwaleero yalina okuba ng'ataasalawo mu mbeera emu oba endala mupiira gw'olunaku olwaleero ng'embeera nga bwegenda okuba ng'atetambula wano ku kisaawe kya Arena of Vision. Bw'atyo refari William Oloya n'abeera nga ajjeeko mpira guno akawuuwo mu ttuntu epitirivu ennyo we tusubira okubeera nga tubeera ne water break mu kisaawe kino. Ttiimu ya URA weesambidde obulungi newankubadde nga si bulungi nnyo okusinga weesambye ng'eri kwawe era tulowooza nti ejja kubeera ng'ekozesa opportunity ne statistics nga saka wajja okubeera nga zikubuulira ezizigifavaringa okulaba nga ewangula omupiira guno. Formation zifaanagana ne ttiimu ya URA erina banna basatu basawo Paul Patrick Mbowo asigaddewo ne Ivan Serubiri makati okubeera nga baprotectinga obukamanyiddwa Vipers obulonaku etalabiseeko takyalina mu ttiimu eno era ensonga ziyinza obbeera nga zeekuusa ku mbeera ya kati. Botira ku mpira gwa Police FC Steven Dese mukwala nnyo agasanya abatebi nga ba Fahad Baya leso mu mpira ne kujja ne kutomewawo Seruweri Ivan ezimu ku products ez'amasaza ndowooza abanyumirwa empaka z'amasaza Ivan Seruweri ezimu ku ezo Miki Dadi balwayo nnyo mu mpaka ezo ez'amasaza naye ndowooza tiba disappointing ze maybe Miki Dadi ne kate lwonaku olwaliro Miki Dadi taliiko kujja ne kutomewawo Seruweri Ivan ezimu ku products ez'amasaza ndowooza abanyumirwa empaka z'amasaza Ivan Serubiri ezimu ku ezo Miki Dadi balwayo nnyo mu mpaka ezo ez'amasaza naye ndowooza tiba disappointing ze maybe Miki Dadi ne kate lwonaku olwaliro Miki Dadi taliiko mutamba satu wano mu ttiimu ate agisamba bulungi because atuzizza natural left back in Arafat Galiwango kati omupiira guzza eri Sikomoro Thomeo basonzeye ne time Fabian Mutombola right time gyabadde mu kifo ekituufu still okubeera ng'afuna omupiira Oriti Sofatali Colorful Ibrahim Oriti si yoli Oriti Alan Kayiwa good ball control ayina kubeera ng'agusala kugutomera Wabosa aleese omupiira nga muwamu ne gutomerwawo Oriti Ibrahim the first real opportunity agenda bya Vipers nga yegeza mu ttiimu ya URA ndowooza omupiira gubadde mulungi naye nga weebuuza Nyakojo ate kosa ne goalkeeper crossbow abadde azigendamu ebiru ebiseera ebisinga Nixon Sewarunyo abwata asobola okwanga okola Serubiri akubye omupiira and forces a save from Fabian Mutombola. Fabian Mutombola wedde ali bize asimula goal kicks kakati bamujeemu empewo Fabian Mutombola ate ng'omupiira gubadde wala nnyo okubeera nga wakayisa naddala Akaya Center then Ivan Serubiri option ebadde nnungi nnyo abasinga batenonyi abadde bakisentamu ate nze captain you only need to organize them sometimes osobola okubanga ofuna second balls from them cross yine ya ttiimu ya URA agusula ne time Shafika Jimu URA bwetye tuto obukulembeze wano like it was last season Shafika Jimu bwata alinza okubeera ng'oyogera nti yawasa ttiimu ya Vipers Kasaka Solomon yakuwadde statistics mvuko namanyiddwa nga Shafika Jimu ensobi ekoleddwa goalkeeper Fabian Mutombola he has been punished URA take the lead URA Vipers 0
Bwatyo Shafika Jimunga bwe nakutegeezezza zibadde mpira etana egisembyeyo nga batuka ne ttiimu ne ya Vipers ng'akubidde mu goolo zibadde ssatu era kati oyinza okubala mpira gwa mukaaga abatte asobodde kubanga akubira mu goolo ye eyokuna mpira egisembyeyo ng'asikana ttiimu eno eya Vipers SC ne nga Sally Davis aleese omupiira gubadde mulungi nnyo bwatyo effort eya mukwalo kulaba nti omupiira aguteeba ne bamugaana omuvubuka ono omutombola bwatyo omupiira oluze bwatyo Shafik Coach Kajimo n'akuba goolo eyokuna mpira omukaaga egisembyeyo nga tuka ne ttiimu eno eya Vipers bwatyo goolo esoose mupiira gwonnakola Vipers ekulembedde ttiimu eno eya rather ttiimu ya URA jwega now. Mukwala anytime dese mukwala bwato naberanga kubya katimba URA daba de lead aganyo kuberanga celebrating na ye damage singo bunene amazo kuberanga ajikola Steven dese mukwala samusibwa na kanti vira yandopera ero musangala bikangana atero kuberanga gusala bwatyo okusoka badaganyo celebrating na ye apiru era bikange salitwa URA 2-0 Bwatyo Steven Dese Mukwala kubye goal ya Vipers rather tigoro ya URA ondakora yeyo kubiri nenga arabikanga bobosi bya ruhanga akoye kuba mpira kuneno abatageza ko kubanga atagusiba tache yo kubiri bwatyo nakuteka mu kigere ne guva nakosa left bwatyo nakuba mpira ne kuingira katimbo bubukono Steven Dese Mukwala bobos bya ruhanga yalinga living same to Brian Mururi Mayanja wa timu ya Police FC katikireza anti ayingidde mu arena ya balina kos omusambo kuri Paul Mutures tachi ino nonunji wakuba bobo sigala kuna Vipers ya kulembedde nga URA mu kyakubiri kati URA yeekubidde yennyini nyini musajja munne katikitegeeza nti agenda kubeera nga ddamu fo ekyokubiri bato mpira bakusambye ere waguje wa data looking for options bato ni sentamu akubye ya Beckham yino center mu amisi zo mpira na enja gadde nyengeri jala byemu omusanyo guno nasobola kuiranga ja and the minus from data ebadde decision nunje ya data okuranga kuba minus maybe abadanira ke yino center mu you may not blame Mbowa esimu ku weaknesses za Mbowa iyo kusiba omupira ogwo kwa kusuza ja kusuliza po mu chures wow what an effort from po mu chures and the technique was a palm chures and a statement just a whoa look at this shot ever de nunji nyo if we could see wasibyo mpiro wasibyo mpira burunji nyo na jana kola shot gefuna mali mpira guno obatumia yoro kula batine maintaining a lead watyo ne kumrundi guli basamba defense ya basatu echamu kubisa magoro wana mayitirivu nyasa tubirundi aleso mpira mboxi Mukwala amisses by an inch at simulate just a second of a second. Steven Dese Mukwala singaba de abuze pitching ya momo. Obori yao yandi badda atuse na yamba chetume. So singe we wangula. Oyizo kwekanga Vipers season ya teji marakeri mchakuna. So kati guno mpira okujjo ku ekitundu ekisoka. Ekitundu ekisoka oba first round ejimara kongeri mchakuna so amawulire gano. Simarunji nyo omu kubakulira ba kitunzi mu Vipers sekanchi afayo na kanti ayo no URA ku mulundi kuno arache twakoze vira elimu basoroza musoro elimu kusoroza musoro baba tatondo mpira at least Vipers efunye yo goal sisa manzoki kwati afunye goal ya Vipers from the bench kwati asobodo kweranga wa hope team ya Vipers Hanton Sewalunyo kwato ne yetonda enzo kwa sinso biye naye bwato URA goals biri Vipers golemu. Achengame tino kuberanga ingiza kalimu watambala na bafumu. Tieganye. Maybe ajakuwa impressed nyonga wetugenda mu water break yokubiri. Goal ya Cesar Manzoki. Disani gali wango the rivers inside the box and Cesar Manzoki. Omurundi ogwokubiri nga mulaba nga akuba omutwe ogwa fashion yemu. Omuvubuka ono nno mutebi by the way. Bwatyo. Pira guze wani wa Mike Birungi. Nachusa oluyimba. Malondo atomedde mu mpira Dese Mukwala ina babiri abokujjako abasalidde amagezi Seruyidde bwato nasala abantu Seruyidde nakola ku rosese mu ngalo za kubali yawo omakanya akoja mpira kuze bwato Dese Mukwala badde akutomedde nene kugenda bugenzi wa bweru oh that was it
achisiza wing naleto mpira mu box manzoki still there na Hanton Sewarunyo abadewo kubera ngo mpira kwa kwata wanaja kunywa kumazi Hanington Sewarunyo jukri afunye muko obuvune kumukona aja kunywa kumazi Hanton Sewarunyo nenga guje kumutwe kwa siza manzoki kwenyini nyini yache unyi santi ya kufunye neto araba goalkeeper wa mima ulide gaba bad news mungeri ya mnyangu ya mpira opportunity eli wasted wetyo timu ene ya Vipers einzo kwanga techa alina nyo mikisa minyo jenza kuwe lange yuko so kurabanga wangulo mpira kunona kuruwa lero nenga Vipers nye badete performance SFC nembalala site ne mukuba so maybe olabira dalanti baba tesi barunji nyo timu ya URA bwetyo neberanga URA malirize kubya timu ya Vipers mpira ogwokubiri onzo ga Hanton Sewarunyo tough keeping the clean sheet abadde mpira ene gisembe yafunye clean sheet bwatyo Sam Simbwa na jana alete chikona agapochu wanukantize na bagamba mbategera bulunji nyo Old boy again, Stephen Dese Mukwala. Ngawe tuwala wako Henry Chegeni kumpira kwa mbalala. Ya penalizing ze. Bwatyo atenga Captain Shafika Jimu. Ye yasoso kuweranga. Bwatyo ateba mukatimba kano. Akatimu ya Viper. Shafika Jimu. Bwato ya wasa timu eno abula juku bachidala atene Dese Mukwala goal ya timu ya Vipers joinzo kuita consolation kakati bwetu evude wo mvubu kona manidwanga sisa manzoki golo ye eyokta na afunye obufunye na atasobola kubera anga amara koma wili simalunji nyo eri timu ya Vipers Lorenzo Nganti evude yo kutop kakati timu ya URA reclaiming the summit eranga wetogera wonera satu mbu satu mu mipira 14 je yakasamba bwato ye gendo kubera anga esura ku tiko yechibinja jonana wejina asambe onako lwalero teri agenda kuberanga jayo timu eno ya URA enga egezako kuberanga matchinga to their fifth title singa ebere sigadde ku ntiko yechibinja at the end of the season na yenga kuno mpira kuinzo kuberanga good defining nyo engeri teams zino zombi jezinzo kuberanga zimarako obwa oliawo ekitundu ekisoka echempa kazino just times Uganda Premier League mdachika ya namwe mshafika jimu atene mvuka Dese Mukwala songa to consolation ya Caesar Manzoki wano full time ku Arena of Visions endeje URA goes biri Vipers gole mu katugende ku P-side wa Queen of Sport Grace Lynn Simbabazi.